So maybe sometimes we shouldn't play the blame games and stuff. Antikati, ba organizers of our events company, beda ekoze staging geyo, you put all that into consideration. Bifananyi, stage ekudde mu nkuba ebaddewo actually atana bategeera kigenda maso. Enkuba etonye nnyingi nnyo ng'eri mu kibuyaga. Ya, stage n'egwa mu yakamye. Naye events company beda ekoze staging geno, putting into consideration many factors ng'ekola stage bw'etyo. Because tosubira nti, for example, stage ya Diana, it was just butateka kotundubali eryo okitegera nayo stage ebeera nene ebeera nzito otegera kye kugamba so kati tundubali eryo lizitowa lino mubiri mugumu lizitowa kati empewo bwejja ngotaddeko ne equipment omulala matala soundi nezo buzz zebakozesa okuraisinga stage ezo kati ngate nayo nene obeera ogiwadde obuzito bungi oh my god kati byonna we twogerere sawa zino enkuba etonye kibuyagoya atonye biri kutaka era I really doubt nti show yegenda kubeera yo because iyo stage bagizimbira almost a week. From Monday, nebatandiko kumapinga size ya stage, genda kuyita wa bulichimu nebachimapinga bulungi, neba drawing aba gundi ba architect ba stage yo aba events company. So kati tosobola kungamba nti stage bazimba from Monday. Negwa on the real day. Actually nga ne shwe kumpi abantu bagenda kutandika kuyingira. Mvudde osawa zibadde musanvu. Nga batandise okuyuza ticket abantu batandise okukola ki okuyingira. So you cannot tell me nti stage gibazimbi the week nti basobola raising a back in just hours. Anyway, tosubira nti waliwo engeri gye bayinza okikolamu omuyimbi waffe n'ayimba kasita abanga tuyambye n'ate ekyanga. I really doubt kubanga olaba kati yo stage okugwa eyo noonye ebintu bingi awo screens zono ne se sound ali distorted kati kuba babadde bamutestinze ekiro it is very unfortunate naye kati basobola kuba bingi bifudde sound check bayina muddamu tekisoboka it cannot happen today tekisoboka mpozi nga abe extra shows ze wabweru mbalala whatever yonna jagenda ogenda nga zana azikola over the weekend and maybe next weekend na yeno main show ye Kampala inakubera naye race pastor mbadde kawo mu studio ne sorry mbadde kone mukama wangao Angel omukuba head marketeers abetabu wana ku BBS nagamba bo abantu tebagala kujja kulaba stage wabula tugenda genda kulaba Kamili tewali ngeri je tuliza kutifixinga mu Kamili na imba is going on record zibera ne production nje tuli tujukira anti stage ya gwana na imba no tebasobola kujira anti bayimbenga ziftulinga bali kulumba something like that. Everything is disorganized. What's going on record? Buzz uploading up YouTube. So tell him to Chameleone is a brand. As a shows was going up online. Omuntu ali America. Ayagala okugugoringa ku Chameleone. Ateke munga alaba ayimbira ku stage ezili bwezityo. Teri kya manyi kye tugoba. Abata koze kya fayo olowooza. Nedda mukwana ebyo bya fayo bwe bityo Chameleone si byagobokola. However much abantu bawera that was yesterday when it was ngomusana gwaka nga bakyazimba bakyagimaliza bajiwa final touches. Chameleone taina nnyo kyagoba budde buno nsobira lwakuba kale kirimu double costs kati okukiddamu olulala awa venue ayinza okugamba sasula butonzi olunaku lwonna nyenze embeera Kamili nkole ekyo kubanki emanyi bannayuganda bawagira Kamili olaba otya watu waayo wiiki nagamba kati tweweyo wiiki so tugikole ku weekend eddako weekend eddako baba basobola okugikola because the stage etwala 1 week naye obuzibu screen ezo ziraba that all that beauty ezo screen zaati stage ezigwiri zaati semulimu n'amataala agati se emizindaalo but a week baba basobola okusosinga equipment from elsewhere nebaddamu nebakola sheyo nebeera so tugenda kulinda I think official communication okuva mu organizers nga bamaze okutuula that is big events phenon events Chameleone nga yo muyimbi but buulire way forward kibana babasazeewo okusala mu ekirimirwa superstar tubadde tutandise okwogera nga nkugamba sakala tukole blame games I feel like tunation kivudde ku mbeera ya butonde nti yo naye ayina amaanyi tukikkirize naye ate nga bw'oyogedde phenon yemu ku kampani zetumanyi nti ddala bano bakola ebintu ebiriyo osubira what went wrong wawe bakoze ne batateekamu maanyi ddala stage okubanga atomyaga
bifananyi waliwe bifananyi byenkubye two hours ago embedde miwadde beti byotadde kugundiyo stage wedde exactly ne madam posting wadde ko ne beti singaso bulo twa stage number yo na full view beti geza ko twa stage wedde nina chenjaga lokulaga nzenganze wendowoza obuzibu webuvudde kubanga your stage I think bagad the college into ekirungi ekiri man's worth it was yes our money worth our money so baba de bayine olabine wano ku front ebyero ebibiliwo bayine obuntu weba de batunze njambade njogere nga abatete agenda tuyamba tuteke wali obugoye bwade batunze nga abutadde ku byume bibadde bali wa stage where by byume bibadde attached to the main stage okay. Obugoye bwade babutadde ko obutala nga buno bwa Christmas obuyitako okitegeera ko Christmas flower obutalo obo bwa kechiro where by kechiro bwa ambiance nungi mu production yebayonga it looks so okay, beautiful so obo obugoyo bola babade babutadde mabali wa stage so aha oh if you like okay, that exactly okay, obugoyo okay. Buli attached to the main stage byuma ko babu sibye biri attached to the main stage kati obugoyo ekibuyaga weza kwa stage ebudde maso okitegeera kati embuyaga weze bibanda bibapajja byagundi embuyaga esokedde ku bino byasibye bali obugoyo wadde bugoyo sort of linen something like that yenano kana nkebera material cheyo enano ka izitu linen nylon ya tanano kayo si nylon that's linen I think kati chibuyaga bwaze mpo ngatasobola kuita mu effective you're right kati nemali zange bisindi semaso byonna you're right I think echo tebachira singa wokwata umbrella no jiteka in the side exactly. So chibuyaga yingira umbrella exactly. You're right exactly najisinga kuba yo stage nga yo kati ate olaba stage zechikecho bebala benkubanga egenda kujja bajilo waringa ko na yensubira eno since ebadde mu screens mu stage makati ebadde mu screens obwesimbi obutono tono ngate basobola tabasobola jikola chi jikiriza once cause by events companies onawe enkuba bwe begenda okutonyo banga chibuyaga ja threateninga stage yo bajikiriza ko emyagere mejitwala na since wakati mu screen yeyo amini mu stage yeyo muri mu screens obutono tunatenga bwesimbi kati ngate busobolisa stage yeyo jikiriza wansi kati ogateko ne buno bwero we batadde bali wa obubadde nga umbrella tubiyaga tu kilo batadde batadde ko je migojo la bejita ko jiti kubadde ko bonno obutala bwadde batadde ko ngechiro bujja kwa ka web beauty ya stage na bya senunji kati chibuyaga bwazenga ave mabega omunji atabadde munji nga stage yona aina jisi nina byampulide ko mu nkubo rise superstar abamune bagamba yibano tebalabira spice osubira ma stage ya spice tuyagande jisudde bwati oba just bano bayagadde ku minimizing costs ngawo yogedde ntitu babadde bagala kugendera ku sente basobola kupanga bakole chinto chili affordable wana tu babadde ku minimizing costs na come because so the stage was beautiful was worth it yeah it was worth it because olaba byo never babadde bakoze tusobola ji comparing up ya spice dena yeah spice yo waye yakatu wa stage je tugamba anti yes antikati ndozane wano wetuli spice ya tuvuga mu speed okutoka ku kuchino I'm sorry so kutoka ku kuchino spicy atuvuga mu speed so but still ndoza baina byeba overlooking ze mu preparations mu kuteka ku stage yo na batabaloza nti obachibuyagajja kujja asindiko obuntu bondoza bonga bala abangereje buli mu narration obutwintichibuyaga kumbe kwajanga munji abasobola bisini abasobola oya kwa yo stage ngayo makati ebadde mu space naye kati buno obadde bali obuvuga ingirido mu yo then chidda yo kubanti maybe stage tebaji wadde bijinji bimala support emabali ne maso okubanga chibuyaga biji kwata bulungi chibuyaga ngatagenda jisula anyway byebyo nebifa ku Gwanga Mujje katsokate tukole ku simbi za bakama bafetu kwa mawotu ongere kubanga te tutanye wa mune Ray Superstar tumanye should we cancel the show oba tugende dala tuwagira muyimbi we Gwanga gwo chiro woza ko chikatukomeyo katono